kuwe ntandikwa yokozesa yabawebwa bulisako batandike okwikulakulanya agambe nti wabwe nkola etekateekeddwa eyokudabululanga n'okuyamba abazirwanako okuyingira mu bulamu bwa bulijjo gye bazaalibwa settlement ekyokutano nti wateekeddwawo enkola mu kitongole kyaffe ekyamateeka gye bayise legal aid clinic eneyambanga abazirwanako okufuna obwenkanya mu kkooti okuwolerezebwa bwabalinanga emisango mutera okuwulira eyo omusirikale atuwandiika ettaka mpoza atya ng'ate oluusi ye ye nannyini so ministry y'abazirwanako making sure yateekawo enkola nti bajja kufunanga obuyambi oba okuwolerezebwa abapuliida nga bava mu magye awatali kusasula ssente era n'agamba nti emisango 8 gikoleddwako era ne gimalirizibwa bulungi n'agamba nti era tulinaensonga y'omukaaga nti tulina enkola eteekeddwawo eyokuyamba bannaffe ab'emubembe abaafuna obulemu mu ntalo okubayambanga ate okutandika okudda awaka gye baba bamalire emyaka gyabwe egisembayo olusi kuno kubanga bamaze ebbanga ddene emiwende nga walabirirwa kati minisitule y'abazirwanako ejja bayambangako okuddayo mu byalo waabwe babere bulungi wo okutambuzanga amawulire okubunya amawulire ekikolebwa ku Star FM 7:5 buli lwa Saturday oba lwa mukaaga okuva ku ssaawa 7 okutuuka 8 ng'ekigendererwa kujjukiza bannaffe abazirwanako kyekikolebwa okubategeeza kiki kye basanga etandikiddwa omubende Revolution Center eyokuwanga abantu okubudaabudibwa abalina obulemu ku mubiri n'obulemu mu bwongo basobole okubeera mu bantu obulungi nga bamaggwe tekibamenya nti batuleetera emirembe gino gye tweyagaliramu era tubenyumirizaamu era n'asaba nti abatuuze tukolaganira wamu okulaba nti na bano abazirwanako bakulaakulana ate beegalira mu nsi yaabwe ekiseera ekyo yagamba nti abazirwanako baali 79 beeyongedde oba bakendedde minisita akizeemu n'agamba nti twagenda mu byalo ne twekebeenya buli muntu twazuula nti ddala abagwanidde okuyitibwa abazirwanako bali 200 era abo basasulwa ssente zaabwe nga bwe kigwanidde abalala tukyasaba fayinansi erowe ekibuuzo ekyokubiri yabuuzizza era amugambye nti ddala buli mwaka ssente zituwayo mu fayinansi zetwetaaga buli 9 naye fayinansi zebeerinawo mu nsako zetuwa netusasula ezo kyenajjukirwa era yongeddeko n'agamba nti naye bannaffe abawummula ennaku zino bbeeyi zaabwe bazifuna era ndowooza gaye 5 billion zetufulumya netusasula pension n'ensako oba akasiimu akaaba abawummudde.